Omukolo gw'okujaguza emyaka n'obukyanga essomero lya Kampala Parents itandikibwa wa omwaka gwa 2007 okutandisa na kusoma byafaayo byalyo wamu n'okusima omutandisi waalyo onalimbwa Kasole Bwerere. Oluvannyuma abaami n'abakyala abasomerako mu ssomero lino batandise okweyanjula nga bangi obuwagizi bwabwe babutadde ku onalimbwa Kasole. Katikkiro wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda atuuse ne bamulamuza essomero lino era mu kwogera kwe asiimye batandisi baalyo n'ettaffaali lye batadde mu kisaawe ky'ebyenyigiriza mu ggwanga. Inherited the school after Mr. Kasole's founding years. I must say that Mr. Rukarele has not let the school down. He has invested the school and made the school even better and continue to progress. He has used the foundation laid by Mr. Kasole and his colleagues to make the school make further progress. Onalimbwa Kasole ategeezezza nga bali omumativu nti alubirira kituuseeko bw'atyo n'asaba gavumenti okusasira ku basomesa ebibiina ebisookerwako kiyite nasale okusobola okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza so saba ebibiina ebyawaggulu nga bwe kiri kati. Abazungu Ministry of Education abainfanta betwalanga ebweru ku scholarship okutraininga abainfanta abasomesa betwalanga ebweru Kasole wansi waterera omusomesa P6 ne 7 anaaana abayizi okusoma. Asuubizza nga bw'alina enteekateeka y'okuwandiika ekitabo ekikwata ku bulamu bwe ssaako n'ebikwata ku byenjigiriza. Oluvannyuma Katikkiro Lugunda akulembeddemu okusala keeki ey'okujaguza emyaka 40. Tumbaka wako empe North Honorable Tifu Seba Galasi mewa zada masajia ulejo kwenye gina mkuza ya vana maka wa mna ukuwa londura kumasumi wajiba sumira ategeza ntifu seda vinji ufuna nziwabu na vami wabule kila wachara voka na walinga ibaza la vana wano. The mothers greatly outweigh father's speech and open day at the class meeting any function at school. We are always, as fathers, suffering from a very serious disease of TB, two pieces. Fathers, that is the disease we are suffering from. Yogere kusumi ya Kampala Academy ya bazadde bwade basinga nyokogera kunkuza yabana mungeri mwategeza nga ebagobye zala ina mugombola eka wempe omulino wo kusiba mipira kubanga bakizudde nga abantu bakola milimu waka nga basiba betting. Judith Nalugwa ne Adrian Bale Bwanika bibakusakide gulye lino lwa Bukedde TV1.